abantu bangi tebategera bya banking tamanyi nti nyiza okuba ndi wa bank nensalawo nga nina abantu 200 mu banka yange buli muntu nemujjako nusu 5 notategeera. For example senga okwata kadi ng'olinako 200 n'ogiyingiza mu ATM machine negamba insufficient balance olina gwogamba nti kankubere banka banzibye. No, you will just take it in your heart kubanga subconscious mind yo tekutegeeza nti gwe banka eyinza okubba gwewerabanga gwa banka gwe gweyamba okutereka ki yet gwoyamba banka eyo okuyimirirawo. Banka zetuyina wano ziri banka ez'amaanyi 10 mwenda zabagwira mwenda zabaki zabagwira. Abazungu bano bemulaba batuwa demokrasi naye tebatuwa baali bafunye obuzibu mu kutransporting abaddugavu mu sirevalo omutwala e Bulaaya obasuula mu nnyanja. Human rights yali ezze kakati ne bakola kye tuyita paradigm shift ne bateekawo sirevale modernly weesabire visa ogende Dubai otuukeyo ogende omuwalabu mu nyumba. That's slavery. Gende Makerere osome bwofuna diguli no applying emirimu company ya America nayo ngegukuwa gwa Uganda guleke duka wa America. I am your living example. Kati njagala otegere nti abazungu ba maintaining a status quo ne basigala nga batufuga. Kakati wetukwata bino byonna simanyi twagala buyinza twagala ki baga mbaleke kozi bakimanya nti financial backbone edependinga ku ki ku economy. Therefore beera banking system gye bakozesa gwogiyinako ki control. Kakati tovolaba nti omugwira ajja wano ne bakola banka nga tekuli board of director n'omu n'oba wasoma omanga nakiganda oli kuteera board of director n'omu Omunayuganda kati ensi ezakula toyinza kukola banka ne kutatulako bannansi board bameka basatu. Olaba tiimu ya mpiira Real Madrid Spain ziyisa ne zigamba tewakyaliyo bantu bansi balala basatu kusamba ku kisaawe kye omulundi guki gumu mu Madrid tebakikkiriza. Omupiira olina osooka nofevalinga abaana bawaka. Kati twetaagayo banka nga yali Greenland banka osange manager nga yenna Kigudde Amina nga assistant manager ye Mukasa Rashid naye omuntu omwavu agenda ate mu banka nga ba board of director ba Palestine ntayagala loan bagaba loan ku bannaabwe 5 to 7%. Omunayuganda bakuwera ku 16 loan officers. Omuntu agenda oteeka ebintu mu banka n'avaayo nga mwavu go weebuuze abantu bonna abaavuwalira mu mabanka basiru oba baba tebayabeyako example ndala kiva kuba nti nno omuntu agenda n'atunda ekintu kye atuuke asinga ennyumba ye mu banka atuukirize projekiti ye ya $5,000,000 naye atafuluma banka nga amaze kibasingira naye ng'alina $2,000,000 mwezi mu 5. Kati projekiti ye neggwayo etya ogenda olaba mu banka tono nga banka egamba nedda fene tukyalowooza nti ojja kusobola okusasula ng'ekyo kintu bajja bakikwata mavumbavumba nga bakikola ki nga bakyeddiza nga otowedde. Kati simakinyo otegere waliwo specific bank ezikola bino oba zonna banka anti tugambe nti ku banka 10 ezisinga mu Uganda 9 zabagwira. Kakati mu COVID yekka zakoze 875 billion profit. Kati wazibanga ziri 10 nga 9 zabagwira, where do you expect the profit repatriation to be? Sente ziri Mumbai, ziri Canada, ziri Vancouver, ziri America gye bali mu bifo byabwe n'abakyala. Kati wano balinawo bamuddu awulira. Muddu awulira yatya? Muddu awulira abantu bano abeera mu lubiri abakasuka amafumu nga kabaka jja abafiirawo oyinza n'omutta lwaki oyo abeera muddu awulira olugamba dduka nga dduka. Kakati bamuddu awulira abo bali mu butaayi kyekiri kye nagambye paradigm shift. Kati nabo balina mental slavery nti slavery we yaliwo mu America walingawo abaddugavu abayingirako mu nju z'abazungu. Kati abo bafoosinganga nnyo bano abaddugavu abalala okuwulira kubanga bo bawulira nga balina privilege kuba bayingirako muki mu nju. Kati bano bemumanyi nti balooya babutaayi beba abayingirako muki mu nju wabula kyatamanyi nti wadde omulimu golooya osobola owolereza omuntu yenna naye olina obaamu n'obuntu bulamu olina oba n'obuntu ki. Thailand tebayinza kukuwa looya akuwolereza against nga wa Thailand awolereze against omu Thailand tekisoboka. naye bakukwata mu ssango e Thailand basooka ne bakuteeka munda mu nnansi awo zaava bweru. Kati ffe tulina engeri gye tutali proud Ugandans
ensi bajongeza emisolo enkya neggulu. It is milking a cow without feeding it. Ensi toyinza jongera misolo eno Uganda nemutula mu parliament nemusala magezi ki ekintu kiri kimu omuntu kyababuulidde bakiyita agro processing. Tukwata population tugize muki mu agriculture kubanga ne oil gwe twesibako research eraga nti oil mu ttaka gwayo tunatuka bemufuna nga twakyata kyali kuvali nga gye mulowooza agriculture tagwayo naye okonvinsinze ti omuntu nti tunda boda odde mu kulima awo ina mu convincing nti waliwo banka nti agro banka eno banka gundi waye nakigudde ye mukasa ye mugerwa oba oyogera lusoga wali abalimi tayetaga luzungu tayetaga munnyonnyola bingi njagala kufuuyira vanira ewa enakaseke loan officer waffe wuyo kagenda alabe byogenda ofuuyira bwatuukayo n'abuuza nga enkoyala ewedde bakuwa eddagala ate awo ekibaleeterera essuubi ng'otaddewo eyo banka ate otekenewo bafo stocks bino ebintu mwe batereka silos zezaagi zazimba kyekino ekyamwongera mu musango guno ng'ategedde nti we can only provide demand yaffe circumstances tezitumala kufuna ezo ba resources tezisobola kusatisfyinga demand zaffe wabula kyoyinza okukola tuyinza okukola ekiri sustainable ekitali short term ebyo bya oil biri short ki ne sustainability ya Uganda eyimiridde ku agriculture senga tumanya nti waggulu mu north bagenda tuweereza simu eri bagenda tuweereza apples bimichungwa naye nga yayina waziterezeza n'agigattako value ne tuongeza exports more than imports kati guno omusango gufuuka ogw'Abannayuganda kubanga cause ya kubanga sente ziri ku guno omusango za agro processing za kuyamba muntu era kyova olaba ne government incoming cabinet bonna bamuwadde amatwe ekyankwazi okubannyonnyola naga president you must shift goals okiwulira olina shiftinga goals omuntu wanaamanya nti gundi yalima ennyaanya n'azitwala wali ne bamuwa ssente ng'eno alima ne kino ng'eno alima ne kino kubanga akatale oli agenda kuba akayina anti nkugambye banking policy bagyerekera kakundi kaabwe kubanga Uganda abo bamuddu awulira ab'obutaayi kasita bategeera nti population ku 45 million abantu batono nnyo abategeera banking wano wali awuliddeko abantu nga bayomba nti Mutebi afuna $5,600,000 buli mwezi because obwongo bwe bumulaga ti oyo Mutebi alabika asaanidde abo babanka abo baki abo babanka nakyejo waabwe ekimayo ki naye nga nakyejo afiira mu musana n'akwata essente ye n'agitereka mu bank ate bank abo tebalina capital ne basolooza eya nakyejwe eya Mukasa eya Ibula eya Tone Scovia ne bagikwata ne bagiwa omugagga Yasini n'azimba ekizimbe n'awa Nalugwa Amina Jack bonna abatereka esente Yasini n'addamu n'abawa emirimu okitegedde yet senga omuntu omuteeka mu agriculture ajja tandika olima ebintu ebiri monti kati ennyaanya lwizampa lwakitekawo neki n'emboga lwakitekawo nekino ndaba gundi yazigula nga bwe twalina coffee marketing board Uganda twagala twapiira to country teri nsi yali ekulaakulanye ng'ekozesa bitongole by'abagwira teri nsi yali ekulaakulanye ng'ekozesa foreign language. This is why Bolivia njavu simanyi Dominican Republic simanyi Afghanistan Kazakhstan Kosovo zonna njavu naye ziri mu nnimi zaki zazo teri kintu kyoyinza kufuna ng'ogenze Dominican Republic Ukraine obamanyi goba livinga below $1 so Uganda tetusobola nga tetulina banka ezaffe tusobola baneza ba foreigner but we still have neza eziri indigenous to bring healthy competition but tulina competition ba king okumanya ba king omuntu gwe balopa mu court tali nyangayo n'abakali kyaye tebali nyangayo DDB abayindi wali obalabeko mu court kuba bayina bamuddu awulira genda yogwe nakwata obufayiro n'obukooti najja Munnayuganda kati nga kyayagala alemese Munnayuganda ayagala okuyamba Bannayuganda sente just in case court esaze mu his favor ate omudidimba agusitula agutwala ewaani
ew'omugagga ate omugagga ye amuweerezeeko ziri zimusanga Mumbai California kati ono omuddu awulira ye bamuweereze omusaala gwe agende ng'agamba twawangula hamu naye ng'ofiiriza bannayuganda bameka kiki tetulina pride mu mitima gusanga abantu b'e Kenya atayinza kubulako kantu kalaga nti we Kenya naye Uganda abantu obasanga naki nakwata fulaga nagiziniraziniramu amazina tetulina pride tunatuka kumanya bintu bitukwatako tetulina kumanya bintu bya nsi eno mu Sweden n'oba oyagala omuswidi n'ategera nti tosasula musolo ayita police yes kuba akimanya nti gweyagala mulemesa tambulira mu train mu bus mu nguudo ennungi mukitegedde naye kati fe wano ababbi bahiro ababbi baki tera hamu lwe akola atya hamu yali asobola okugenda n'atula n'ezo banka zaagala nnyo mitigation banka za wano zonna zirina transaction ya 5.7 trillion mu ngeri y'emu gye bakola hamu. This is why we bamusalira irizi favor nga wabaawo bafayiro simanyi principal judge kubanga ba principal judge abo bakolanga mu banka ukitegedde kati okulemesebwa kungi era nze simanyi oyo ajamisi kyeyesiga namulabula dda kugenda nga ayegendereze kubanga abantu abasinga kati bamwagala mufu bamwagala mufu egyo emyaka mito sente zayina basajja bakulu bakadde obola mutayi bakolakola dda kati bamwagalako ki kati ate weyayingidde mu banking. This is wano mu Africa bakolerawo mu money laundry ye kubanga system ziri virgin tewali azitegeera. This is why toyinza kukwata mutwalo gwa dola nga tokola ne bagukutala ku kadi Sweden kadi bagisibirawo naye wano newoba ne tokola omuntu nakukoleza emitwalo 10 egya dola oba najo because the bank kyesinga okwagala yeki ye sente si wajja ozijje ne serious systems Sweden bakubuuza ozijjeewa zaki wakola ki prove kati mweyo system go weewuunye bwoba gwe Faruku omuntu wa bulijjo nti omuntu wako emitwalo 10 egya dola nga ne banka temanyi wajja okola teina kyekola wakusente kati ate bo bennyini ababanka mu kwewola bagera ne bagamba omunampola nti ye obamala okukkiriza ate nga bakubira sister company e South Africa kati ate e South Africa naye kwatanga ekuwa sente kyokka wano nga teina license kati nobabuuza anti omusango gwonna Faruku ne woobanga wampola otya ne tugenda mu kooti ne basanga lupolo li mu system y'empola kooti esazaamu bisaze ng'oli ku fraud awo wali embaga kati bo balowooza nti aja alemeddwa osasula ababanja ge no systems zonna abantu abali smart today bakolera mu loans n'amabanka. This is how they work. So byebino byasula Greenland Kaliokio bagenda omusajja ne bamuwozesa sente ndi Saudi Arabia n'aziwola zonna ate oyamala oziwola abagagga ne bajjamu ezaabwe waliwo yajjamu akawumbi bwenge yajjamu akawumbi banka yasigala. So I want to call upon Ugandans tomorrow ku ssaawa 4 jangu ku Twin Tower olabe bannayuganda abagenda okukolera olabe bannayuganda bamuddu awulira mu butaayi nga gw'omulimu gwabwe selfishness nti ye yasoma obwalooya bajja musasula bulungi olw'okuwoza ogwo muki omusango ne bakkiraya nti ayina naye nga talowoozezzaako ku bannakigudde abali ekawola abali erugazi. Can you imagine nti loole y'ebikajja ejjinja egula emitwalo 5 loole y'ebikajja enteme ng'ogitemye ng'obisimbidde ebbanga abaana be bamala obitikka ku ggaali eyiganga buli loole ya mitwalo 5 esowaani y'emmale kafe jafazi y'etaano. Kati kino kitwogerako bino tuli ku politics bino byetwogerako talina oyo lawyer talina senses talina kubanga Uganda ne wegwa mubuzibu akwata akapasipoti ke nayuza n'agenda akole Kenya. Yes, it is your career. Nina mukwano gwange bamuyita Kabega gobawo omusango yali awolereza bano abaatega bomu ewa erugogo naye nga Kabega criminal lawyer ogwo mulimu gwe. But Ugandans could not understand Uganda nga abantu bakyalaba ennyama y'abantu eyabadde nakivubo
manya erugogo nti gwe wesitudde ozze kukola mulimu gwo era emmotoka y'akabega bagyokya saafu nangamba Isima Kasa bali ba upkeep gundi down payment esoseko deposit badde $10,000 kati eno saafu ya $18,000. I understand Kabega nene Kabega namugamba nawe olina okuunderstandinga baki bana Uganda. It was a matter of conscience. Tukyali mu biwundu nga we walaba abantu baafa mu butuufu ng'omutayiza kitegera nti ovuddeyo owolereze. You get it? Kakati ne wano wekiri kale oli looya era oli mugagga naye otunudde ddala ku interest y'omuntu ali enkoko njeru, omuntu ali ebusiya, omuntu ali ekyannamuka kayishongololo omutunuddeko. So bannayuganda bafa, bannayuganda mingi misolo mugenda gijjawa mu nsi eno mu covid ogenda gijjawa oyine oyente togiriisa ng'ogikama mata gakutunda ogajjewa. Kakati kyekyo bannaye abantu abamu kye bakola ensi eno yeetaagira ddala era President Museveni njagala omutegeeza kino ekisanja wa mukisa ofuga ensi myaka 4 abantu tebakyabiweza naye muguno ekisanja beera very keen obeere n'attention to detail ku interest z'Abannayuganda. Obululu bwe buva mu byalo, obululu bwa Museveni buva mu ki wano mukono yakuttewo wano Kampala yakuttewo Wakiso yakuttemu. Nene lowooza ku bannakyalo, lowooza ku oyo omuntu alumirirwa abannakyalo akiriko naye abantu abamulinaanye nabo bakolagana ne bano bamuddu ki bamuddu awulira ezo ensonga ziveeko tobamanyi ow'ekisaati kati ayinza okubalagana nedda ezo nsonga ki kubanga bo baliwo kubanga bo yayina ye yayina kimusanyusa okulaba abalala nga muyayanira ye. Yes, this is the problem. Kakati President Museveni muwa amagezi mu kino ekisanja obululu bwe buva mu byalo era abantu bo mu byalo bino byabwe nti omuntu w'omukyalo yatasobola kwennyonnyolako wa loan officer, omuntu w'omukyalo yatya ne banka gye basimba ya giraasi mu Kampala. Bantu bameka abanakyalo bosanga bayingira Standard Chartered Bank batono kati twaya omanyi abantu abakola mu Greenland Bank tebakolanga gundi tebalina continue interview nga aji salamu alaikum salamu oli otya muwala we yasoma kyowawa yamaliriza embale mumpeerezeewo enkyako ku Greenland Bank. Yes, kubanga emirimu egimu oyigirako ki ku mulimu okitegeera tetugaidi notoli educated kati okola mu bank era ebintu ebibiri basic. So wano tewaliwo ba directors tetuyina ate waliwo bakwata abaana bafe abamaze okusoma ne bamusindika eyo mbuno mbusimanyi regional manager DTB banka pakwaki eri abantu ababankinga mu pakwaki mu DTB banka wamala osome makerere famire ye eri wano baganda mu girlfriend olw'okuba oli desperate ku mulimu omuntu nakkuba ekalamojja naye nga bambi ozo office ate sente bakozesa zaffe tebajja na capital amala bajja ne 250 billion zokka kwe bakolesaako zino 25 ez'okuwa Bank of Uganda ziri endala nga baggulawo office kati gye basindika bafaluuku amaze osoma simanya accountant nti genda otuule ekyenjojo mu bulanki yaffe. Basajja bali eri balima bumonde bwabwe ng'ojja oteekawo akayumbako lwowaddemu n'omutwalo gulwadde eyadde ali awo baamukuba omuggo. So tumalirize Isima nga tumaliriza mbayite ekintu kino kikwata ku mulimu kino kya Bannayuganda amisi kimukwatako ki amisi tekimukwatako ye kyayagala okuteekawo ye presidenti kyekintu omuntu bagati gundi yateeka kintu bwe kikyatandika buli kintu kibaako entandikwa somebody has to start. Tulina okutandika obbagambako kigenda bayisa bwina tulina obbakola ki kati omuntu omu alina obbagambako kati twali twetaaga omuntu kubanga wobalopa mu banka nti obalinako obuzibu nga bagamba olina obuzibu bwa sente mmeka nti $5,000,000 nga bagamba sooka olete 32% eyezo sente oziteeke mu banka ate gyewanga wanziba kakati akakawayiro ne bakajjawo ngaaka reveni ne reveni erina keyali yeekwasa nga nako erina aka 32% ng'ebintu ebituuse ng'olina complain naye twakajjawo katwagala bank ne ba MPs lwakuba tetwaleese nnyo ebirerya naye abatono ab'amaanyi abalimu bakole ku bank reforms tufune Munnayuganda tuzeewo ku banka eziri indiginansi
tuteekewo nga zikompiti nga nete tuyinza abaana banka 10 zisinga mu Uganda nga omwenda guli foreign ng'ate 10 ka banka kaliwa okiwulira akati n'olw'ensonga eyo wulya kyeggamba nti twetaaga tufunemu ku indigenous bank omuntu wa bulijjo ezinakompitinga favorably ne bali nebakuleetera ofunye looni naye terms and conditions wa nga tokutegeera bamunyonyola mu luzunguzungu nga tabitegeera era abadde njagala banteekemu ssente ngende nga nsomesa abantu balina banking bakita banking balina literacy ku banking systems ogenda nga abantu obasomesa abantu creating environment nga abantu tebakyakubeera nnyo na kashi mu creating system eya banking ekendeza ne crime government ekikole yes egende ng'etereza kuba munateekawo system z'ensi yammwe kibayamba naye kati temuteeka nayo kubanga banka gye mulina Standard Chartered ya mu South Africa simanye endala mother company London mother company gundi India mudazi kati tojja settinga system tusettinga system ya banka ezaffe omuntu amanye nawola bwenti banzijako bwebati nawola bwenti nziza bwenti tabitegeera kubanga yo banka teriwo okulaga buli kimu ng'ekuwa looni no taking advantage ye n'atwala looni ntono nnyo ku kyayagala okukola naye ng'ate alowooza omuyambi omuwadde looni n'atuuka eyo projekiti n'efa omuwadde muguwa kwetuga kubanga projekiti ya miliyoni 3 omuwadde looni ya miliyoni 7 afulumye 8 kati oyo aba yeewoze kati n'olw'ensonga eyo omusango gw'enkya gutukwatako mpita buli muntu ayagala eggwanga lye nkuyita mu mbeera yonna gy'olimu gy'otwegatteko kuno okusala tekukwata kwa miisi kuba naye batasala mu feva ye tekiri kendeeza ngeri gy'alyamu gy'anywamu gy'atambulamu okuva kati emyaka 25 mu maaso so n'olw'ensonga eyo ensonga siiye yaffe abaki abannayuganda wabula woofuna kukwatirako nga naawe weekola ki weesitula nannyini mufu yakwata ewaki mujje twekwatirewo abasajja webbanga wootamuwemukira teweebikka abasajja tuligenda okwekanga bannange nga n'ekitono ekirala kyemukola eyo nemwefuula nti mukola byonna bimalira mu bankingi baguze peeni buli peeni egula impusaawo omuntu eyasoma omulaba abazungu tebatukoleranga ku education system kutuyamba abagikola bamaintaininga status quo bafunemu abali brilliant abaana abatuusangako bannaabwe era kati bano abali brilliant abasoma bisystem by'abazungu ife fe tukonvinsinga ono ataasoma tumugambe ebyoliko byadda Amerika omanye ekiri Amerika walya ku pizza omanye amakuloni olwo tutandika okwoza mu buki mu bwongo bwe sajja watunga agenda alaba bakazi battu abawala obalaba badda ku mpeke kweyerusa kufaanana bali muwala gw'obadde omanyi nga wa bulaaka ogenda omuddamu omulanga wa pink nazze mulaba Juliana nga wa lwedi tomulaba agenda akwata mu bizigo kino ekirevu kibe kya bulaaka afaanane kenzo okiwulira bakompitingira awo simanyi bali Dubai babuukabuuka yatwala ba anti bo okuva mu Lubigi bali Dubai bambadde ebisansasansa tuli musomu wasitulema mu bbanga. This is a public call, public announcement. Yes, tubanga kati gwolye twali tugenze mu kote zwalabe ku muyindi wano tewali bayindi tebalumirirwa banka ya muyindi munnaabwe naye bamanyi balina bamuddu awulira faluku lwaki neetawanyo kima emmere wandegeya ng'abaana ba boda gye bali wansi alo genda oleete emmere okitegera mu Uganda tulina bamuddu awulira naye bamuddu awulira abo basinga ate mu ofiisi mu mataayi baba basoma nnyo era omuntu gwe basinza omanipulatinga bafolena yoona omuntu asomera ddala emakerere enkyo omuntu anajja ku kkooti analaba ku muddu awulira tumutegeere tulabe nti anti bamuddu awulira be bano be mugenda olabanga be bali ku nsonga z'abayindi naye nga tolabawo muyindi yenna yes olw'okubanga ssente naye tulina okuba patriotic sometime n'ogamba nedda kati nkugambe olwoya wange Kabega
ogwo omusango ate bali bagusoosa wakyali wange looya Juma Lubega n'agugaana kubanga ye wa ddiini yagamba newankubadde sente naye nina okufiiringa nti nno bannayuganda bafudde nnyo siyinza wolereza